course Kampala International Metropolitan University bwetu bwetu gamba okuba nti ate oso okubanga obegattako mwembere fanako bwetyo tuyagira maaso nga bwegambyeko tutunulidde onaku olwaleero of course nga omanyi research weyafulumya onaku being World Population Day neraga nti kusinzira ku bwe bweti nibwe batibano basasiza okula obulungi gwe golowooza ali eyo kino kivudde ku ki tutegeddeko banaffe ne dokita omukugu nga batugamba okusinzira ku teenage pregnancy zino okusinzira ku kino okusinzira kiri boy kati gwe kikyo kirowoozaako nga bwetugambye ajja tukubira ku masimu songa at the same time ojja kuboyita ku social zafe okuba nti nawe ofuna kyogera ne nkyali ne brani wano tugayagaye ensonga ate kulaba ebigenda maaso later on ajja tubulira omusajja engeri gy'atambula mu kibuga ekibuga bwe kitambula ate era bwe kiba kiyimiridde mu mbeere fanako eti brian okuzaayo emabega research eraze 2021-2022 basically gy'emyaka egibadde nye egya COVID but I would be interested to know what happened previously before oba nawo kyali bwe kityo kyandibadde kijumira nyo okutegeera nti wali emabegako nga tukale nga 2017 awo 2018 wukyali kitya kitegeera okay Miles nze 2017-2016-2018 birth rate yali beach low siri musawo naye ndowooza okufulumya ripooti eno okubeera nti fertility eyabakyala ebadde waggulu nnyo nnyo ebiseera ebisinga kireetebwa nnyo dry season really yeah I thought it would be the coldness that's who are you quoting according to what according to research research alaga nti dryness the dry season zizino nga mungi really nibogera mbakyala awo era abakuyu amasimba ajja kulya nti omusana egubeerayo nga mungi abakyala fertility rate ebeera waggulu nnyo coldness wow. Esobola okuviirako kuba nti mubeera mu nnyumba buli kaseera naye ate dry season eno ebintu bya bitabuka ebintu bitabuka okay naye ate bw'otunuulira ennamba mu ggwanga nga china ena abantu bayitirivu nnyo nnyo era bamaliriza besupportinga munda omwo bamaliriza naddala nga bw'olaba Uganda so nze ndowooza ngaera president bwe yagamba nti abaana mubaleke bazaale kasa kuba nga si kufa mu kiseera kyamubaleke bazaale amanyi ebintu bwe biyimiridde olwa bw'otunulira ku fiizi bwe ziyimiridde ate nga akaseera lwakuba nti kazibu nnyo ketulimu kaseera kazibu wetugire ku mpewo olwaleero tugamba okuba nti olwaleero tukize tugaane bwatadde tanakusugula sukaali awerako wandibadde omugula kuba agenda kulinnyira ddala efuuta gwosiba mu kibuga lyalinye okay njagala nfune ne ku masimu gaffe tulabe bwe gatambula esimu zaffe eziyita waawo mpolampola katulabe okay at the same time tugenda kufuna ne mwami dokita Kyadono okay atubeerenga naye atwegattako mu mboozi zaffe zino facts zolesa ezinyumidde nti bwotula olwaleero nti kasita kitegeeza ebbugu mu lino abantu b'e Dubai bazaala nnyo okuzaala ku bungi mu basajja abawarabu ebbugumu eri abakyala teribeera ddungi kuba facilitarate ebeera waggulu nnyo nnyo seize kafulu hiya atubuulira atunyonyola naye nga omukulu Dr. Kyadondo tugenda kuba twegattako tuli naye ku simu atubuulire okusinzira ye bw'alabyemu we need to know by the way from him what were the basis of courses twasinze okuba nga tufuna emboozi eno twagala abeere nga atuwayizaamu wano nawali mpolampola okulaba ate era nga bwe bigina okuba nga bitambula mumbeera emu of course muganda waffe Dr. Steven Mulindwa ate wali okuva e Mukono ye district of course health officer Mukono of course before get into Dr. Kyadondo tufune ate tubeere nga twegattako atubuulire ddala yokusinzira Mukono tugambye abadde ya Mukono ebadde yakubiri second ebadde second very good so twagala tutagee mwami Steven Mulindwa atwegatteko wano mpolampola atubuulire embeera nga bwegina okubanga tetwagiza omufuna ku simu ate ajja kuba atuwayizaamu mpolampola mwami Steven Mulindwa wali okuva e Mukono agenda kuba atunyumizaamu but Brian the twist changes now from coldness to dryness yeah okay of course kale coldness nga bw'omanyi wano mu Africa tetusobola nnyo obudde bwa coldness buli obudde enkuba wetonyosa nga abantu naga sigenda kukola enkuba obudde bubi sigenda kusobola kugenda wano naye bwe tugenda kukya fertility that dryness is not good era yakwegenderezaokay Dr. Steven Mulindwa sir yes sir good morning sir good morning how are you sir bwakedde bwakedde bulungi sir wanjogera ne mukulu ani ono taata my name is Miles Ramit sir nkubi ndi wano ku Urban TV tuli mu Rush Talk
engato ese mukama wange tutunulide ku fertility rate yenu eyogeddwa ko here and there eranga kiraga district ye mukono yabadde namba 2 oboli yao buli mwezi okuba nti abaana bazalibwa wenjagala wano mukama wangu otubulire mu gukusinziranga bolaba ebintu bigenda maso munadala ku district ye mukono oza biki ebisinzira okubanga biri etira okuba nti namba zi increasing wano of course mubaana abazalibwa Neanziza nyo sebo, nja kugamba, nti namba oku increasinga chili kufactors nyingi na yenge soka, tulabye nti health care system ya Mukono district ya improvinga nyo. The health sector? Health sector. Okay. For health care system ya marwariro gafaga government. Okay. Na gano getuita private, not for profit. Maini la gava, agakulirua edini, ngaba ulaba na gana mahospito. Ah, okay. Ya improving, okay. Ini dati ya wasawo bafe, tu baso meseza nyo enkole ya customer care. Kati, basi reti eno jemulaba. Yesebo. Awachara previous, levari bazalira mu byalo. Hey. Kwa traditional birth attendants wa nwekuita pa mwuriru wa wevali nga babazari seda. Ngati wata wana. Ujia wakuzari ya kuhusu seda zinu. Yes. Umarwari yoka faga government. Kati dati oyu. Kwa hizi tumuka picharinga. Kati of recent. Health care system we improve. Zaba chara pati attracted. Okuja nebazari na marwari yoka faga. Okay. Atele kitongole kyaffe government ya Uganda nga tuyita ministry yaffe y'ebyobulamu. Yes, bo. By introducing enkola gye tuyita result based financing. Nga abasawo bano baba wayo motivation buli mukyala azalira mu ddwaliro. Hey. Baba wayo ko sente endala ezitali ku musaala. Oh. Kakati hey, enkola okay. Eyo emotivating zenya abasawo ne babanga all the time bagenda mbyalo okusomesa abakyala abajje bazaalire mu ddwaliro ate n'ekirala abakyala bwe batuuka ku malwaliro bafuna reception nnungi babafaako nga tebabakambuwalira ate nga n'ebikozesebwa babisangawo mu malwaliro kakati okuzaalisanga kwabwerera ebikozesebwa weebiri reception nnungi olaba nti abakyala bandibadde bazaalira mu byalo bonna bonna bajja ne bazalira mu malwaliro gafaga government. Iyo nkola nnungi ministry ya health ne government ya Uganda yagireeta naye nga tulaba nti improving zenye ebintu ate era olw'enkola eyo tulabye nti ne we bazaalira wayonjowadde nnyo kubanja kuwa ekyokulabirako eddwaliro nga kyabazaala baateeka tayiros mu leba suuti ne baleeta ebitanda ebipya kugamba au mchari ya suku kujao na alabe environment inga nungi. Teni mchari ya gara kuzari na wachaba. Aha. Ya huli ya matufu nyo. Aba chara newe yu wa wachari wa zari na okay. Obu yonjo kwe yonge la kumaruari no. Evi kwa zese wane viva anga webidi. Aba sawo ne baba anga bako hata burunji aba chara. Nola bange chintu chitamburi la dara burunji. Na yate. Yesebo. Waruone nsonge ndala ya urbanization. Okay. Industrialization okuba nti Mukono yemu ku districts mu ggwanga lino erina factories industries nyingi kuba kati tunuulira Namanve industrial park yaffe ya Mukono hey. Wakati wambala wa Kawolo ne Mukono tulina wawo mbalalawo mbalala waliwo factories nyingi okay. So olaba nti tupulinza abakyala bangi okuva mu ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okujja babeere muno mu Mukono okukola mu factories ezo ate kati nabo bakola ki bazaala kati obukosi bwe bazaala namba zikola ki zeyongerako yes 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 kati ensonga endala gye tusaagala tubuuse maaso yesebo omwaka gwe baakuutinze bakama baffe omwaka gwali mu lockdown kati olaba 2022 mu gumu yes, bidi ya hili mgumu njuki natuwa ina lockdown ya COVID. Yes. Kati olaba nti abantu abamu, abavate bazalire Kampala mu Nakasero Hospital, abazaliranga mu Keso Hospital, obwa lockdown, bonna bonna baali bayina, majority of them basigala muno Mukono mwe bazalira. Yes, sir.
tebata wana kutawa anuwe ntambuli ya liye nzibu enyo chitufu nyecho onabona ni wakulachi ni wabazali na muno okay. Na ya atenga maliliza tuja kusima nyo government na ikitongole cha health ministry ya health ya Uganda nti ya leta nengkola egabo kutimba egaba mama kiti ezo uwelele kumarualilo okay. Ulio utimba kwenjogera kwa uwensiri. Uwensiri ya. Kakati ya wachala bano. Egevyo nabiyo nabiba wa motivatinga. Biba teka mwa amanyo. Kujia mazalile mduwa lido. Kupango bauli lango liya yogera. Wago ogendeli. Waliyo mama kiti yeri mutawelele. Muka sabuni ufuna kawelele. Kakati egevyo nabiyo tushikide. Abachalo fanti. Bafa ukuzali na mbiyaro. Nebajia. Neba kwe gatako. Nebazali na marwado gafera. Olwecho genda kulabo kwa mwaka kwa 2014 nzo kwa 2021 mukono district tetuafu na yomu chala asira mkanya eba ambiye nga chirunji lecho kakati echo chikula la health care system etambuli la dala bubungi kubanga yu vye yu vye tutunuli ya parameters ya tutunuli la okulaba obanga waliwe mberembi kubanga mufuna abachala abafa abanyi mu district kipa chitegeze vyo vula mte mitambula bubungi ne kakati olaba nti most of them bazze marwaliro gafe ne babanga bazalirayo yeye nama gyolabye kubanga oyo data ali captured mu marwaliro ga government ne private not for profit ne few private facilities kyekyo mukama wange mwami Steven yes njagaso okukwebaza nti mukono ekoze bulungi ku bya health issues na dala mukuzala tukugai tufunye muntu afunye buzibu bonna that's kudos. Echo kubiri twali okweka lakasa mba mu basawu. Ndoza mu mukono kwanti baino obutabule butali bu mativu. Twagolo chibaza. Twagolo chibaza simu. Atina tukwebaza lwakaddeko akutu wadde wano ku Aban no bera anti osobodo kubanga otanye nso. Tulowozeza anti oba ne all pregnancies zino nawezi kuba zibadde mu mbere kufana ku bwetyo. Are pregnant so wete gereza ku district ya mukono. Percentage age twafuna ku 219 218. Yali meaning astagana. Nechisera wetu wali na COVID. Tetwali ya laizinga. It's a good thing. Percentage yoti ya chuka. Ya sika rangi listagana. So, chevora vanti sijiogera ko. Okay. Orwe nsonga anti ya sigara stagana te ya increasinga kakati sinza ya attributinga kweno issue okay. Na yengo lana yo factor mweli na yenge li stagana kubanga abantu wajike zako nyo jino nyele zako nga balo zanti because of COVID inzo kubanti ya kolachi ya increasinga nyo na yifo mkono there was actually no significant change okay. Yes, Dr. Steven, finally, is the fertility rate also attributed to dryness or coldness? Abachala bila mu. Nayo mukama. As a doctor, we expect you to know some of us. Sigenda kugamba. Thank you. Sigenda kuba attributed kwevyo. Echo mukama wange sigenda kye. Neyanze ke doctor akakwekereze mukana wange. Eso. Tujja kwa tukufuna okuba kubisinga wawo sebo mukama wange. Kale neyanze. Abanyo bali na tugera maso. Omukuru ekintu agambia chajja cha. Tajja kubaga ne plan wote mutukwatide dala. I would also want us to you know hear from our people right there abali probably abali mitundu mitali mu batubira nga batukwira kusimu okuba nti balkoogera okuba nti atobole yawo na batubulira bo ingira jibakira byemu kafulu atubulide na tugamba ABCD at the point of chetubade tutategedde okuba nti abantu bava mu bikati bavudde mu byalo ne bajja okuzalya malwalira matufu ne batagenda ku bana bachala bana bazalisa ku byalo ne bafuna ne bakapucha linga numbers into this is a very good point it's a very good nechide kyabasa okuba nti bali motivated
nibagenda basubise abantu beautiful malwaliro okuba nti bazala mukono I think it gets a plus in that indeed one if can give us a few phone calls Nicholas if you have any if you don't have then you a message afi tulabe mpola chitugamba naye nga tumkulu ye nsonga ya ajikute bulungi twagale tuite ate bolo ne masimu gafi ninga twaga bebaza mukono is a great deal I would want also to leave. I don't know to hear from Kasese if you can get the district of course health officer okuba mu district Kasese na ina abiranga atuwaiza bicho chigede chigena mase no maybe Kampala if you can get us mumeni maso gozo tufuna ne Kasese tufuna ku we byobulamu na yene tufuna ku ngabo tufunye wa wano chandi bade tuli ku malobozi ge bura that was brand for you hello Brian is everywhere. What's going on? Mawezo kongera kwecho. Chigo chiyamba kuno kende zo kufya kwa abana abazi. Wanjinyabo. Hello. Ndio mawe. Ogamba chi Brian. Ede. Yesebo. Ali Brian. Ali wano weli nyalyo. Oyo mawe. Eh. Tenga message to. Eh. Ana mpeke. interesting msajiona nye Dr. Steven agambia sijale echa coordinates nature dryness chache was echo yabadaga well watu tufuna yo mulala tulabe kwa budde na boda cheke few minutes from now twaga kubanga tuigenda ate mchida ku tutunulide nga tugambye ko embera bwetambula side nga tuchagira mazo brand edde cheke nga bidi satu zese yo obera nyo mchibuga wano gobera ku street wano no tuletire chifaje no chiva kino echibuga chiri chitia what's going on in the city right now ekibuga emirimu gitambula ya ddala bulungi nnyo. Are you sure? Ekisooka abatembeeyi bo. Emirimu gitambula bulungi? Gitambula. Ne bwavu buno? Okay. Abatembeeyi bo baba kwasa omukono ogw'ekyuma. Bo bakendera ddala mu kibuga. Otambula ku streets n'otambulira ddala bulungi nnyo. Bana ababeeranga ku makubo wano ne bafuluma wabweru. Exactly. Okay. Na ddala mu kkubo eriyingira kikubo opposite yawo. Paka wali waggulu ku paka awo naona wakalu. Kati ekiri mu kibuga wakati kwekwata aba boda boda. Ate bakoze ki? Aba boda boda gye buvudde ku mateeka y'omusomo gavumenti ne babayita babakebera emitwe tekisooka ekikulu nnyo. Babayigiriza obubonero obw'oku nguudo n'engeri ey'okuvugamu pikipiki eno naddala mwenna abasaabaze. Aba boda bangi beesuulirayo gwa naggamba era tebajja naye ng'omusomo gwaliwo. Tebalabikako mu kubayita? Tebalabikako. Nenga umusomo gwaliwo nenga abagenda ne babwane driver's license abagenda yo bafuna permit exactly angabo garanti we motoka yitaga driver's license na wa boda kati ajetaga definitely yitaga driver's license I know kubira na ye mulaga emukakaza nti ovuga ati tuli mukuwadalu ne balanga ne baga boda mujje tubayigirize mujje tubakebere emitwe botunuli ebikolero ba boda boda basenga mu kibugo inzoroza batavu ba mutwe oli avuga piki n'ateka standi wansi n'akulubula kolansi okuva wano paka eri wansi n'abajjamu emitima bwahitinga omuntu adduka buddusi misinde so kati operation weri KCCA Uganda Police Traffic Department era bakwasiza maanyo n'ekitongole kya FFA ekya field ekya police bakwata aba boda bonna abatalina bisaanizo abaagaana okusoma nga tolina driver's license number plate mulimu abaziweta avuga boda boda emabega ajiwese ne maasa ajiwese ekigendulwa kyakyo ebikolwa naddala aba boda boda abaweta number plate zino basika nnyo obusimu n'obusawo bw'abakyala
kubaka tipa chimei kamera wezi. Golo uza singa binobyo na bigenda maso nukwa antibaba de jacket C, right? Deflectors ezo uba bali registered by na license. China kendeza kubole ya kuhikuru ibi wa debi kambu nyo. Mayo chigenda kendeza dara Lorenzo ngori baba yamba de jacket. Nga kuliko echifana nche. Jacket elike echifana nye? Ni namba ya pichi? Ni namba ya pichi. Okay. Ne serial number. Eiye. Okay. In that echifana nika sachi kwata. But bakwata bukwa sinamba ni wagena ku division. Kupa kuliko rubaga. Mukono. Katiba manyono we mukono ya abadde mchibuga. So obera mwangu nyo gena ku division. Ni bala baba kulembeze. Ni wateka serial number yo. Ni nyeleta bulichimu echikwata ku. Echitegeza chinzo tu ya ambako. Nyo. Okutereza. Ebibadde bigenda maso ndi kati ruya badajja kati banabaganya okwewandisa. What's the penalty? Did they penalty? Abaganya okwewandisa of course bagenda kuba bakwatibwa batwalibwe bavunaniwe. Rachi to ina kadi. Rachi tebagala kwewandisa. Butogende kuna ababoda abasinga bade baganti ensimbi zibate kauza. Okwewandisa ozo yakasente. No. Waliwo omusomo n'okwewandisa. Okwewandisa osasula ya kasente katono nyo akatasuka mitwale ebiri akafacilitating jacket yoyambala of course kwasi ya facilitating ne card kuba material nachi that is very understandable naye okusoma kwebagana okwewandisa abasinga bewandisiza naye bawewandisa nenga tosomye tebi kati bwenewandisa nga sisomye what happens karate bwewandisa nobanga oina jacket na bulichimu nga tosomye kyabulabe nyo eri obulamu bwono gotise kubanga olumuntu oyinza kumanya signs za kungudo ekirabate bakebedde mutwe omanya oyogera n'omuntu wawo ngalinga you've seen the incidences by there is a border nola ba guy katunda babo video ku social media guy inavuga na yingira mu trailer I don't know whether you saw that ajirabe weta nina na yingira e moto kuyegenda kati ndoze gwe musomo guno kubayamba ku kutegira ibintu yes abagabo laba trailer jewali jide mabega otekawo meters bweziti kara basinga bamisinze nyo excuse ezo echi echobulabe nyeri aba kibinyo kibinyo well katsubire byonna byonna bijja kutira brana abada tubuli echi na mazo ize traffic man here abira ku streets of every morning here on rush hour na abiranga tubuli dana dala ku streets bigenda bitya ani atambuli deno ani akoze chinduza sagala kusuka kwa nono ko lwalero mwe bali nyuma dana tomorrow we still come through with a big issue definitely Rush talk because big issue ne rush hour abyo noktualize on tulira bino bigenze bitya bino genze twebaza mwena abakubya amasimu mwena abawade bu message ba tulabye namwa batulanga muri ku of course digital app ya fair new vision so ngada namwa batulanga muri ku of course social media mwe bali nyo mwe le katumule of course tugenda maso on of course ne programs programming ya fedako tuchafe na ku urban